Banayimbaniriza akadde kano mwasize mutya mwenna muli mutya ngenda kubasaba musubscribing ate munyigene kale bagitafa additive yugi mwabali kata nabo abakinyiza mu ggwanga lya Saudi batomeddeko banaye mbebaza banaye abali Saudi mbebaza nnyo bambi comments nziba mwamuko abasinga kubanga mu following bambi bankuba kiyo mwenna mbebaza nimbagamba nti mongere okubanga mugiye kumera ku bagitafa additive yugi abali e Saudi mbebaza byansiso kubanga comments zisinga kuva wammwe mbebaza era mbagamba nti muli nnyo namwe abali kata abali mu ggwanga lya Iraq mbatumiddeko mwenna nimbagamba nti muli bakabi nnyo kubanga mugi following Ronald Alimpa obulamu bwe bwakyankalana okuva halu yafuna accident jukira babingizaamu nga bagamba nti ono yagula Enkiima manyi bagamba nti abayimbi abasinga batambulira bintu by'amasitaani olw'ensonga nti abasinga babasuubiza nti bigenda okukola ki bigenda okubanga bibawa amaanyi ag'enjawulo n'okwekuumira mu music industry nga b'amaanyi essaawa zino ngenda kuba nkulaga ebifaananyi bya Ronald Alimpa essaawa zino bwakola ki bwali asiiba ku mwenke asiibwa anywa njaga publicly echupa za bia echupa za nailo gamba tezimuva ku mumwa abafamily bagezako kubanga bamuyambako kubanga ava ku bintu bino naye Alimpa byagaana anywa omwenge naye noonera naye fukira kugamba obulamu bwa Ronald Alimpa bwakyankalana naye nga abasinga bagamba nti obuzibu bwava ku Enkiima Gyeyagula ng'asuubira nti genda kuba emuwa amaanyi ag'enjawulo zolengera ebifaananyi mu kwebyo ebifaananyi ebiri current akadde kano ebimu ebifaananyi ebiri current ebyakakati ssaawa eno ebyakakati kati bimu ebifaananyi dengera ekifaananyi ndozo omulengera ekipa bya ndozo girengera tategerekeka anywa omwenge nga bwanywa enjaga maama we yamuvaako maama we yamugambangako yamuvuma buvumi maama we n'amwesinyo ndoza mujjuka ebisa Alimpa we yalwalira nga gudde ku accident maama we yamugambako ebiseera nga atandikiriza okunywa enjaga mu ddwaliro maama we yamuvuma buvumi mukyala we naye yamuvuma buvumi ne bawukana ne mukyala we Alimpa nga balumiza nti bakola ki nti babulankanya ensimbi zibamusondera okola ki okumujjanjaba mu ddwaliro Alimpa kaalya bambi eya music kaalya ye yasaanawo ebyaddala amazima gali ti music kaalya ya Alimpa yasaanawo ebyaddala kasa atandika ebiragalagala kati biri bitandise okumwonona omanyi omuntu okubanga onywa omwenge neweefukira bwonna nobeera nga tutegerekeka ennaku zino waliwo bambi abamuyamba bamukwasaganyizako naye engoye ogenda okulaba nga azoonoonedde kugamba tebitegereka ebintu bye ebya Alimpa maama yamuvaako maama yakola kino kyetagisa nga bonaakolera omutabani nga bonaakolera omwana wo naye munnange byagaana omwana yamuyisaamu buyisaamu maaso maama ng'amuligaana ebiragala olw'ensonga nti waliwo mikwano gye abamuyigiriza okubanga afuweeta enjaga ono abantu bangi bayisaamu eggaali era nga ne mama Fiina yali omu kwabo ate ng'ajjukira mama Fiina yakola ki yasasulanga bills ez'eddwaliro ebiseera Alimpa yakola ki weyagwira ku kabenje era abasinga bangi bagamba nti Alimpa kalumbye mama Fiina obulamu bwe tebugenda kuddamu kutambula kiriya tebugenda kutambula mirembe ebiseera ebisinga bagamba nti abantu bonna abalumba mama Fiina obulamu bwabwe butugesa ne bubeera miserable ne babeera mu miserable life obulamu nga tebutegerekeka nga bafuna ebintu ebitategerekeka bafuna zi repercussions ez'enjawulo ebizibu ebitebeereka kati lengera rape yalumba mama Fiina ne kati saaza rape bamuli bubi ne kusanyuka baagala kumugoba ebizibu ebiri ku rape n'ow'emindi asena Alimpa ali mu kunywa mwenge ali mu kunywa njaga watamiira bwefukira engoye zibamufunira ne bazimuwa ng'azoonoona ndowooza omulengera takyategerekeka ebiseera yaviira ku buliri agenda awona ndowooza awona n'okuwona kati kugulu kwawona ali kiriya kati Alimpa naye bwe yava ku kitanda yali alaga nga agenda okukola ki agenda okuba nga atambuza mu music industry naye gye byakoma kuba yafulumyayo kawa akayimba kaali kamu munange awe byakoma essaawa zino ekipaana ya bia ndowooza ogirengere ya Nailo guno omukono gukutte akasokoto k'enjaga omwana yayonoonekera ddala ambagamba nti akakiima ke yagula nti n'amaanyi ge yagula abayimbi bamutomeza abayimbi b'e Uganda nti alina kugula bintu kola ki okuba nga bimuyambako okubanga ndowooza olengera omusokoto gw'enjaga ku mabbali mukono guno ndowooza kalengera akasokoto byabeeramu bagamba nti amasitaani ge yagula ge gaaleeta obuzibu mweraba